Minisitule y'ebyobulamu n'abakulu mu yo batuula Bufofofo olw'ekirwadde ekya COVID-19 ekyongera okutabuka wetwogerera kisaasaanira ku bitundu 19 ku buli 10. Dr. Henry Mwebesa avunaanyizibwa ku bujjanjabi bw'ekikugu Minisitule y'ebyobulamu annyonnyodde nti kaakano ekitundu kimu kyakubiri ku bantu abazuulibwamu ekirwadde kino tebalaga bubonero. Olwaliro lwokka abantu balala 5 bakakasiddwa nti ekirwadde kino kibatuze olw'omwendo ogw'abakafaane kutuuka ku bantu 1228. Waliwo n'abalala 1727 bazuuliddwamu olumbulege ku bantu 9-25 abaakebereddwa olunaku lw'eggulo nga kaakano abakazuulwamu ekirwadde kino mu Uganda baweze 16,977. Mu bazuuliddwa abantu 3 bagoba ba motoka okuva ebweru wa Uganda mu ggwanga erya South Sudan nga 2 basangiddwa ku nsalo ye Eregu ate omulala abadde atuuse mu kibuga Kampala. Abalala basangiddwa munda mu ggwanga nga mu district ye Kampala mwokka bazuddemu 10-13 ewa Kiso 17-6 Luwero 69 e Kabalole 49 Eggulu 26 e Pakwaki n'Embaala 23 e Bunyanga 22 Arua 13 Empigi 20. District endala ezizuuliddwa abalwadde ba COVID-19 kuliko Busia ne Tororo bazudde abalwadde 17 ate Bushenyi 12 Eterego 11 Kyenjojo 10 Mbarara ne Yumbe 8 Emitoma bazudde 7 Kasese 6 Hoima Lyantonde Kamwenge Padel Ajumani Kiruhura ne Jinja 5. District okuli yekalungu Toroko ne Mukono bazudde abalwadde ba COVID-19 banabana Lira Bundi Bujo ne Moroto 3-3 na Kaseke Rugazi wamu ne district ye Gomba ne Napaka 2-2 songa district eye Isinjiro Kikube Buyikwe Kanungu Kyegegwa Amudati Kamuli district ye Butebo ne Walala omulwadde omwomu. Mu kiseera kino abaakasuuka ekirwadde kino bali 48,000 ate nga bali malwaliro okubujjanjabi baweze 8-84. Mu mbeera y'emu Ekereziya Katolika mu Uganda esabye bannayuganda bonna bafukamire ku maviivi basabe era beegayirira omutonzi embeera eriwo mu ggwanga ey'ekirwadde kya COVID-19 egonjooke eggwanga lisobole okuvuunuka ekirwadde kino mu bwangu ng'embeera tennasajjuka. Revan Father Henry Mbirwa asinzidde mu kitambiro kya misa mu Ekereziya Lutikke Rubaga n'agamba nti embeera y'ekirwadde kino eze n'ebisomooza bingi naye n'afalaasira abantu obutaterebuka basigale nga beegayirira omutonzi atasenya ffe Uganda. Ekigambo kya Katonda kituulidde olwaleero kituyigiriza ebintu bisatu. Kituyigiriza okubeera n'essuubi naddala mu budde obw'okusoomoozebwa. Kituyigiriza okubeera abagumiikiriza ate era n'okubeera n'okukkiriza okunywevu fenga abakirisitu fenga abakkiriza. Naye nga tukola bino byonna bannange twongere okwekwasa Omukama kubanga Omukama bw'atakuuma kibuga abakuumi bakiganira bwereere. Awo nno twongere okumusaba twongere okumwesiga ate n'okumwekwasa Omukama ajja kutuyamba ate tusobole okuvuunuka ekirwadde kino. Asabye abazadde okufa ku baana baabwe mu kiseera kino baleme kwonoonekera mu muggalo nga babalungamya n'okubayigiriza ebisaanidde. Ye Reverend Father Anthony Musala amyuka bwana mukulu w'e Rubaga asabye abakristu obutabuula bantu bonna abalina ekirwadde ekya COVID-19 wabula okubabudaabuda. Bannange obulwadde buno butabudde eggwanga naye tuleme kutya nnyo ate n'abantu ababufunye tubasaasire tubalage ekisa tukole SOPs naye tuleme kubasindika eri ng'ekyonziira kubanga ekyo kireeta abantu bennyini okwongera okulwala. Awo nno tulage ekisa nga Yesu yalaga ekisa eri abagenge abantu bonna baali babasindisa eri naye Yesu yabatuukako mu ngeri ye ate n'abawonya. Abooluganda Mukama ayongere okubakuuma mwekuume mugobere SOPs zonna zonna ekintu kijja kugwa era mbakubiriza mwena abali eyo mufukamire ku maviivi gamwe musabe mufune obudde obw'okusoma ekigambo kya Katonda n'okunyumyamu nga famire. Yali omutesiteesi omukulu omusige eddamuzi Kagole Expedito Kivumbi avudde Mbulamu Mwensi.
omwogezi w'essiga eddamuzi mu ggwanga Solomon Muita agamye nti Kagole afudde kawungeezi ka leero mu ddwaliro lya Lee Memorial Medical Center ekitiko gy'abadde ajjanjabirwa okuva ssabbiiti ewedde. Eyali omuteesiteesi w'essiga eddamuzi omwana Kagole Kivumbi atuvudde ku maaso kusa ku malya g'ekyemisana olwaleero abadde mu ddwaliro lya Lee Memorial Services awo e Lugowa. Famire tugambye nti bamutwalayo wiiki emu emabega nga teyewulira bulungi. Obulwadde bumututte era kati tuli mu nteekateeka tukwataganye ne famire ng'essiga eddamuzi okulaba nti tuteekateeka ebyetaagisa okulaba nti tutegeka ebyamaziika ge. Naye kibi nnyo era abantu bonna ab'omusiga eddamuzi banyoleddwa nnyo kuba yali naffe ebbanga si ggwanvu nnyo nga tukolera wamu naye kati atuvudde ku maaso. Kagole Expedito Kivumbi yalimu yaweerezebwa mu kitongole ekyasiga eddamuzi okuweerezaayo ng'omuteesitesi omukulu mu kitongole ekyo okuva mu mwaka 2016. Wabula ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'omusanvu 2019 yasindikibwa mu luwummula olukake ku kiragiro kyakulira abakozi ba gavumenti John Mitala ku bigambibwa nti yabulankanya ensimbi 34 ezaalina okukola emirimu gy'essiga eddamuzi. Ekiragiro eky'okugoba Kagole Kivumbi mu ofiisi ye kyaddirira alipoota eyafulumizibwa Ssaabalondoozi ebitabo bya gavumenti ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2019 nga alipoota eno yalaga nti ensimbi zino zaasasaanyizibwa mu bintu ebirala nga tayise era teziyise mitendera egimanyiddwa mu mateeka. Wabula ono waatuukidde okufa ng'omulamuzi wa kkooti enkulu Musa Sekana yayisadde ekiragiro ekyalaga nti kkooti era n'abakulu mu ssiga eddamuzi baakola nsobi ne John Mitala yakola nsobi okugoba omukulu oyo mu ofiisi era n'alagira omukulu oyo asooka zibwe mu ofiisi ye kubanga bamugoba mu bukyamu. Abavubuka mu Bwakabaka bwa Buganda basabye omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni yeeyambise engeri esaanidde era yeyambise n'abayi b'amagezi be yateekawo okumuwabula naddala ku nkola ey'ettaka erya mayiro. Bwababadde boogerako eri bannamawulire wano ku Masengere Mmengo, ssentebe w'abavubuka mu Bwakabaka Baker Ssejje ng'agambye nti okusatulula enkola eya mayiro mu by'ettaka nga Pulezidenti Museveni bwe yagivumiridde mu kwogera kwe ssabbiiti ewedde kyandivaako bannansi bamugye okubbibwako ettaka lyabwe n'okuleetawo embeera enzibu mu by'ettaka. Ffe tugamba ate n'abali ku Mayiro Land si Baganda bokka, bantu ab'enjawulo abaliriko. Ate ffe bannannyini ttaka naddala Abaganda abalina Mayiro Land system abagikozesa tebalina bayo complaininga na kugiwakanya. Senga kibadde nti nwaliyo complaininga kw'abantu abakozesa enteekateeka eyo twandibaye tugamba nti neekoze eki erina obuzibu. Bajikirizamu, bajagala, era tusubira, ensonga eyo, presidenti ajiveke, rajireke. Bananyi niyo, wana tu kangabaga amanti ni inobu zi, wajja kufuwa wakorechi, beku vile nduru. Era mukowa lielimu, fetugamba, enkanze taka, tiziri mbuganda yuka. Ne mitundu bya Uganda yune inja wajibiri. Botunu ulira, imebiga kawa, mitundu bya Uganda yu inja ulu. Tuwa kupa nyafu wa mama, batu kana ukwe yambula, wankana za taka, diairi ya mairu. Sejengera ajukiza abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo mu gavumenti ya wakati okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe balina mu kuzzaayo ebintu Buganda by'ebanja ya gavumenti ya wakati omuli ebizimbe n'ettaka. Ono Buganda bwe tusigazza ettaka abaana bo bazze nga baagala balisaanyeewo okabata kennyini tulaba ffenna tulina okufuna eddoboozi eryawamu bonna abantu bekikwata mu Buganda bonna ne mu Uganda ffe tuteesa era tugamba gavumenti eddize Buganda ebintu byayo bwemu obiddiza byonna bye baagala okutereeza bajja bitereeza nga tuli wamu kubanga bba abantu enteekateeka bajjaagaya bagala bintu byabwe naddala ffe nga mu Buganda okulaba nga tukola ki tutambuza ensonga zaffe naddala ensonga z'ettaka. Ku ngabanya y'emirimu mu gavumenti ya wakati Ssejje ng'agambye nti tewannabaawo bwenkanya mu ngabanya y'emirimu n'ebifo mu gavumenti ng'abaana ababawejjere bangi tebalina kyakukola so ng'abaana ababagagga bajjudde emirimu emisava. Tulowooza ng'abakulembeze abavubuka mu Buganda bwe budde bwe buno essaawa yino twagala bwenkanya mu nsi yaffe kuba naffe tulina n'abaana omwana w'omuna kutakyasobola okufuna mulimu mu gavumenti. Bw'otunuulira abantu bonna be twogeddeko abakulembeza ebitongole byabwe basooka kulembeza famire zaabwe n'abantu baabwe ffe otandika okubonaabona ffe abaana abafuga tebafuuse babuloke babibanja ku ttaka lyaffe ate bavuga ziboda bavuga takisi batembeeyangwe mu kibuga
ngate bonna batune bonna bayina ebiwandiiko bonna basomedde mu matendekero amarungi tulowooza tuteesa ntino nedda ekimakimala yene sawa naffe ng'abaana ba Buganda okufuna ku mugabo gwaffe so sinabaana ba Buganda bokka wabaana abaana babanaku kubanga omuzadde awolera omwana asobole naye okufuna ku mugabo. Abenganda z'omuntu ng'afudde ekirwadde kya COVID-19 bateekeddwa okumanya ekissa omuntu waabwe mu bwangu ddala n'okuyambibwako mu ngeri esaanidde nga munnamateeka Erias Luyimba azinalukoola bw'annyonnyola. Etteeka eriyitibwa the Public Health Control of COVID-19 Rules erya 2022 liteeka obuvunaanyizibwa ku musawo yenna abaafunye alipoota eraga ekyasse omuntu nti bwabadde bulwadde bwa COVID-19 mu bwangu ddala okutegeeza akulira amakaago omuntu oyo mwabadde abeera eyafudde oba omuntu akulira ekifo omuntu oyo mwabadde abeera oba abantu abo bonna ababadde okulusegere oba nga balabirira omuntu oyo eyafudde nti mazima ddala obulwadde buno bwa COVID-19 bukwata nnyo era n'abawa amagezi ku ngeri ki ey'okwetangira era n'abantu abo n'abatwala mu bifo we basobola okufuna okukeberebwa okusooka oba obujjanjabi bwe kiba kyetaagisizza mu ngeri yonna. Ejeri ya UPDF ulisambaza amawulire agabunye emitimbagano egy'enjawulo agagamba nti mutabani wa President Museveni Meja Jeno Muhoozi Kainerugaba alondeddwa okutumira ejeri ya UPDF. Emikutu emigatta abantu okuli Facebook, Twitter, WhatsApp n'emirala gisibyeko amawulire agalaga nti Muhoozi Kainerugaba akakano ye mudumizi wa UPDF nga n'abamu bamwozaayoza olw'okutuuka ku kkula eryo ng'adda mu bigere bya General David Muhoozi yalondeddwa ku baminisita w'ensonga ez'omunda. Omwogezi w'ejjira UPDF Brigadier General Flavia Byekwaso ategeezezza nti amawulire ago si matuufu wabula n'asuubiza nti wakutegeeza eggwanga ku nkyukakyuka ezisuubirwa okukolebwa Pulezidenti Museveni mu bbanga si ddene okuva kati. Ebitongole ebyobwannakyewa birondoola ebyobusuubuzi n'ebyobulimi bitadde akazito ku gavumenti ya kuno eyongera okunyonnyola bannansi ku nkola empya ey'okulaakulanya abantu eyatuumiddwa Parish Development Model esuubirwa okussibwa mu nkola mwaka gw'ebyensimbi ogujja ogutandika nga lumu omwezi ogw'omusanvu. Mu nkola ya Parish Model ensimbi obukadde 30 gavumenti egenda kuzissa ku buli muluka ng'emiruka 15.596 gy'egirindiridde okuganyulwa mu nteekateeka eno naye nga kino gavumenti egamba nti kyakukolebwa mu miteeko. Agnes Kirabo, senkulu w'ekitongole ekya Food Rights Alliance Uganda, asinzidde ku Hotel Africana n'agamba nti bamaze emyaka egisukka 15 nga balaajanira gavumenti okutuusa ku balimi enteekateeka y'amazzi agafukirira ebirime okwagazisa abalimi enkola ya yinsuwa ey'ebyobulimi n'ebirala wabula batengejjedde busa. Bino byamwerabize biriibwa mujjukiza kubanga twasooka gavumenti nitugikkirizisa n'enkola enkola ku kufukirira amazzi polisi enegiteeka wali era tugenda kugiremerako ekole plan ey'okufukirira n'okukozesa amazzi mu byobulimi irrigation master plan. Tuyina essuubi nti ate ffe bannanga abakola ku nteekateeka eno eno enteekateeka y'emiruka k'epaaluuka n'egenda nga ffe eri tetwekutteeyo kifo ng'ovudde ku byobulimisa ensonga y'abalimi okuba n'amazzi ag'ebisolo ag'ebinyonyi n'ag'ebirime bwe galaabula yeeri nga tegateekebwateekebwa bulungi era buli muntu agenda kwanjala engalo. Jenny Nalunga, senkulu w'ekitongole ekitakabanira ebyobusuubuzi mu mawanga aga Afrika ekya Siatini Uganda, ategeezezza nti awatali kusooka kulambika balimi ku butale bw'ebirime eby'ettunzi mu nsi yonna, omulimi waakuno waakwongera okunyigirizibwa ennyo. Ekintu kino ekyo kikulu kubanga obuzibu obubaddewo nti tubadde mirundi ekisinga obutale bubaayo naye ate ng'ebintu ebigendayo si bye obutale bye bwagala. Ate oluusi obutale ne bubaawo ne tutabukozesa. Ate olulala ebintu byaffe ne bikomawo ne babigaana mu butale obwo. Kaakati nga kye tugamba nti Parish Model erina okulaba nti abalimi balima nga balima ebintu ebigenda mu butale obwo era nga ffe kye tugamba nti mu kifo ky'okutandikira okugamba abantu balime gavumenti yantandikidde nga ku katale kiki kye kaagala.
James Mumbere okuva mu kitongole kya CD ategeezezza nti bafunye okwemulugunya okuva mu bakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu nti tebakiikiriddwa kimala mu nteekateeka eno ng'abakungu mu ofiisi ezawaggulu be basingamu obungi okusinga ku bakulembeze abasiiba ku miruka ekigenda okuweebwa ensimbi ezo. Ebintu ebikolebwa eno waggulu mu ministries oluusi bajja kuba nga tebalina mawulire gamala ku biki ebifeeyo wansi ku ground neweesanga nga abaminisita batudde eno oba batudde mu cabinet so ngate information eriwo kakano efaanagana oba ekwatagana ku nteekateeka eziri eyo mu gavumenti ez'ebitundu nga tebagirina. Adeline Muhebwa akulira ekitongole ekirungamya abalimi n'abalimisa ekya Uganda Forum for Agricultural Services agambye nti wasaanye wabeewo okulungamizibwa okumala mu balimisa abagenda okuyambako abalimi mu ggwanga lino n'okulaba ng'ebikozesebwa mu kulima omuli okumalawo eddagala ekipule n'ebirala ebiri katale k'eggwanga lino byonna nga biteekebwa mu nkola. Twetaaga enkola eno ey'abalimisa nga bakwataganidde wamu n'abalima oba abalunzisa nga bakwataganidde wamu n'abalunzi. Ekigendererwa kya byonna tusobola okukola ki okugoba obwavu mu bantu tusobola okufuna akasente akasobola okutubeezaawo n'emirimu okulabika. Abalunzisa n'abalimisa gavumenti yatukkiriza nti ffenna tukwataganire wamu aba gavumenti n'abakinnoomu. Ministry y'ebyobulamu etangaziza ku kiviirako omuwendo gw'abantu abalangiriddwa nti bazuuliddwamu COVID-19 n'abamu nti bafudde ekirwadde kya COVID-19 mu Uganda yegambye nti kikolebwa okwewala okukola ensobi mu muwendo ogufulumizibwa. Wabaddewo okwemulugunya kw'amaanyi mu ddwaliro ekkulu ery'Emulago ng'abakulu mu ddwaliro eryo bagamba nti omuwendo gw'abantu abafa COVID-19 ministry y'ebyobulamu erangirirako mutono kw'ogwo omutuufu oguba gulangiriddwa era ogw'abantu abatuufu abafudde COVID-19 ate ng'omuwendo gw'abalwadde ogulangirirwa guba kuyiseeko ennaku. Mu mbeera y'emu era wabaddewo okwemulugunya mu bannansi n'abasawo wamu n'ab'enganda z'abantu abazuulwamu olumbulege lwa COVID-19 nga n'abamu baba bamaze dda okuziika abantu baabwe ate ne bakabatema oluvannyuma nti yafa COVID-19. Dr. Charles Oraro avunaanyizibwa ku bujjanjabi obusookerwako minisitule y'ebyobulamu agambye nti kaakano minisitule eno yaakukyusa mu nnambika n'engeri gy'efulumyamu emiwendo gy'abafudde ekirwadde kino kyokka bannansi balina okwewala okuwaawaaza embeera. Mu kiwandiiko ekifulumiziddwa minisitule y'ebyobulamu abagenzi kaakano baakulangirirwanga mu miteeko ebiri ng'abamu abateeberezebwa okufa COVID-19 naye ng'ebivudde mu kubakebera tebinnafulumizibwa. Bano baakusooka batuumibwa erinnya erya probables okutuuka nga bakakasiddwa nti bafudde ekirwadde kino. Aine byona Emmanuel ayogerera ministry y'ebyobulamu agambye nti kino kisuubirwa okumalawo ebirowoozebwa nti ministry eno eyina ebigendererwa ebirala n'okukwasizaako ab'oluganda lw'abagenzi abo okuvaamu ekiwuggu eno okutya. Oluvannyuma lwa gavumenti ya Saudi Arabia okuyimiriza abalamaza bavaayo ebweru w'eggwanga naddala abavaayo ebweru w'ensi eyo okukola hijja omwaka guno olw'ekirwadde kya COVID-19 ekibiina ekigatta abatwala abantu okukola hijja ekya Federation of Hajj Bureau kisabye abantu bonna abaali basasudde sente zaabwe okukola hijja okusigala nga bakkakkamu kubanga sente zaabwe sizaakukwatibwako. Ssentebe w'ekibiina kino Hajj ekisentebe w'ekibiina ekya Hajj Bureau Sheikh Abdul Nur Busulwa mu nsisinkano ne bannamawudde kusomero lya Madina Islamiki agambye nti abaawaayo sente zaabwe eza hijja basaanidde okukwatagana n'ebibiina bya hijja mu Uganda bakole ku nteekateeka ya hijja ey'omwaka ogujja. Federation tukola nabo emirimu kampani zizonna ezimanyiddwa obulungi nti tukwate bulungi sente z'abalamazi ng'enkola bwe mugimanyi nti zirina kubeera ku akawunti ya Federation buli omu gyakakasa obulungi tibizibeere eyo atlist 8-9-10 zibeera seefu kubanga akawunti eyo tefugwa muntu omu ate gwe okujja okutuga nti Muhammadi enkola mugimanyi nti Muhammadi ez'ebbiri zaazaagala amala kuleeta buwandiike ate naffe nesobola tuzikuddiza. Mu ngeri yemu Sheikh Abdul Nur Busulwa afalansidde bannayuganda okwongera okwekuuma ekirwadde ekya COVID-19 kubanga abantu bangi bakyali mu katyabagako okukifuna.
okukola hijja omuntu asasula dola wakati w'enkumi ennya n'enkumi ennya mu bitaano era nga Uganda ebadde etwala abalamazi abali wakati w'olwenda n'olukumi ebitaano buli mwaka. Klabu ya Arua Hiru ne Toro United zisumu sidua okuzanya muri ya binywere ya Uganda Premier League sizoni ejja ya 2022 okuva muri ya wansi ya Fufa Big League sizoni ya 2022 ekomekereze dolo alio ne mipira munana. Klabu ya Arua Hiru maze ko sizoni eno ngacho kubidwa mu mpira gonna era mu mipira 14 wanguddeko munana negwa maliriga mipira mukaga era maze ko nge kulembedde ekibinja kya El Gonnobo ni 13 olwalero Arua isemu na enge kubiye paida Black Angels goro nyakubwerere ezitebedwa Gaddafi Gardinio Rashid Kawawa Nesi za Okoti. Mungeri emu Toro United okuyita mu ekubye ekigeze Homeboys gole mu kubwerere ya penalty ngenetebedwa omuzanyi Marvin Oshaba mu kisawe wankulu kuku bweyetyo Toro United emaze ko ngekulembedde ekibinja kya Renzori n'obubonera 3-1. Mu kibinja Renzori club ya Proline ekutte ekifo kya kubiri ate Nyamichobola ekutte ekifo kya kusatu nga bano bagenda kwegata ku club ya Gaddafi ne Black Power abaiseewo mu kibinja kya Elgon okulwanira ekifo ekyokusatu. Kilabu nyao kuli Terrazzo and Tiles, Spider Black Angels, Water and Embari Heroes zisaliddwako kudayo mu mpaka za regioni. Emipiira emirala egizannyiddwa Proline ekubye Water goro 3-1, Nyamichobola ekubye Terrazzo goro 2-2, Calvary ekubye Gaddafi goro 3-2, Maroons etimpudde ekubye Black Power goro 2-1, ate Mbale Heroes erimaganye ne Kataka nga mpawalengedde katimba ka munne, nga Luwero United erimaganye ne Ndejje University nga nayo mpawu yayise na Mutebi. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omwana w'omuntu yandiddamu okufuna ku mpeke y'otulo amawanga musanvu ganaggwa ddaga egatira mukago ogwa G7 geeyamye okugula dooza akawumbi kalamba ez'eddagala erigema COVID-19. Mu lukungaana lw'amawanga gano olutudde mu nsi ya Bungereza kikaanyiziddwako nti eddagala eryo dooza akawumbi akalamba lyakuweerezebwa mawanga amankuseere agasenseddwa olumbulege. Mu kiwandiiko ekisomeddwa ssaabaminisita wa Bungereza Boris Johnson, abakulembeze b'amawanga ago bagambye nti bakooye akasoobo mu kufulumya eddagala erigema COVID-19, baagala kampuni ezirifulumya zongeremu ku bwangu n'abakola ku gw'okugema bongeze ku misinde. Ebirala ebivudde mu lusirika luno, abakulu bayisizza omutemwa gwa nsimbi obuwumbi $10,000,000 za Amerika okuyambako amawanga amankuseere mu kulwanyisa ekikka eky'obulabe ekittattanya obwengula bw'ensi n'okwonoona obutonde bw'ensi. Abakulu basazeewo okuyambako abaana abalala obukadde 40 okubakuumira mu masomero n'ebirala bingi. Oluvannyuma lw'olukungaana luno, omukulembeze wa Amerika Joe Biden abitaddemu engatto n'ayolekera olubirirwa n'abakyala wa Bungereza olusangibwa Windsor Castle okumubuuzaako n'okumukubagiza olw'okufiirwa bba. Bannaffe, agessaawo eno kangamalirize mbufunze. Abakulu mu ministry y'ebyobulamu batuula Bufofofo olw'ekirwadde ekya COVID-19 ekyongedde okutabuka wetwogerera kisaasaanira ku bitundu 19/10. Ekereziya Katolika esabye bannayuganda bonna bafukamire wansi ku mavivi beegayirira omutonzi embeera eriwo mu ggwanga ekirwadde kya COVID-19 agisalira amagezi Uganda lw'eneefuna ku mirembe. Eyali omutesitesi omukulu omusige ddamuzika gole Experito Kivumbi avudde mulambo ensi eno wabulanga wafiridde nga kooti enkulu wansi w'omulamuzi Musa Sekana yayisadde ekiragiro ekimulagira okuddayo mu ofiisi ye kubanga kooti yakizuula nti yagobwa mu bukyamu n'emisango egyali gimuvunaanibwa tegyali mu mateeka. Omwana w'omuntu yandiddamu okufuna ku mpeke y'otulo amawanga musanvu ganaggwa ddaga egatira mu mukago gwa G7 geeyamye okugula dooza akawumbi kalamba ez'eddagala erigema COVID-19. Bannaffe, agessaawo eno bwegatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundo omuteregga.